Omuvubuka oli omulala ow'ekiwundu mu lubuto yali agenda awona ng'oggyeko omutawaana gw'ekikakampa ekyali kikalidde ku kyenda era nga kikikinalidde ebweru w'olubuto lwe. Wuuyo Katumba taludde, omulwadde we amugalamizza wansi, abassa ekitundutundu ky'endabirwamu era n'obukugu bwonna bwe wali olabye atandise okulongoosa. Olwo ne ku kiwundu afuuyiddeko eddagala ng'agezaako okutta obuwuka. Wamma ggwe ne gubula asala. Kaakati nno olw'ekikakampa kiri okuba ekikalu ennyo, omulwadde teyawuliranga bulumi. Era waayita eddakiika mbale bubazi ziti omusawo n'amaliriza omulimu gwe. Ekyenda yali akitereezezza era nga kitebenkedde bulungi mu lubuto mwe kyali kisoose okugaana okudda. Katumba yayuza ekiwero okuva ku ssaati emu n'atugga ekiwundu kye yali yaakalongoosa era okuva awo omulwadde yagenda abuuka bibanda. Ng'agoberera ekyokulabirako kya munne oli Henry Mukasa, omuvubuka omulala Dan Baliddawa naye bambi yatula wansi n'awandiikira abooluganda lwe ebbaluwa. Yali egamba bw'eti, Basseruganda mwenna, okwagala kwe nnina gye muli kunzijuza omutima n'okubooga ne gubooga. Mbasaasira nnyo kubanga okuviira ddala emabega muzze nga mugwa ku bibambulira bingi eby'enjawulo. Naye ate kino ekyange ndowooza kibayitiriddeko. Mwanjigiriza ebintu nfaafa, naye okusinga byonna mwanjigiriza okwagala era n'okutya Katonda. Era we mpandiikidde bino ng'omutima gwange gwagala Katonda n'okusinga bwe gwali gumwagadde. Mbaagala nnyo mwenna era temugenda kunzigwa ku mwoyo okutuusa lwe ndyebakira eringi. Ebyo nno nga bikyali bwe bityo, abavubuka bali Tomusange, Ssempangi ne Ssekandi baali bakyasaayirira engere nga bazoolekezza ensozi era baatambulangako kinnya na mpindi ne batuula ate bamale okusaka ku twanyi.